okukalira ne muwuliriza ekintu kino dodono nyongera kumuza akatumude mpologoma webale kujagala jagala okuzigirira essomero lyaffe erya Brainstorm Talent Center yonna gyoli osobola okujja n'oyiga okola ku radio okola ku tv kuba bivuga bya music kuyimba kubeera dj kola bya saluuni oba ekintu kyonna ekiri mu talent kuba essimu eriziyo 75 0 5 7 8 oba 0 7 8 3 5 4 8 0 7 8 3 5 4 8 oba osobola ate okugenda ku Facebook page ya Feriko Brainstorm Talent School oba ate nojja wano ku Radio Simba n'olaba nze kennyini otyo abantu mwenna abali mu Kapalaga Art Foundation abakyala abalina abaana bamwe abalwadde b'omutima olunaku olwenkya tugenda ku meetinga awo ku ssomero lya Brainstorm ku 7:00 ku 7:00 ez'emisana n'olwekyo tusaba tumukwata obudde mwenna mwenna abakyala abalina obulwadde abalina abaana bammwe abali mu Kapalaga Art Foundation abalwadde sobola okubira ku Shamira ku 0704 65 69 4 okumanya ebisingawo n'okumanya endagirira gw'atamanyiiyo 0704 65 69 4 kale katutandikire leero sigenda kwogera ku Diamond Platinum gwe bakutte oluvannyuma lw'okusharinga ku internet ebifaananyi by'abakyala be nga bali mu kukola ebikolwa eby'omukwano gavumenti ya Tanzania n'emukwata n'emusiba olw'okuba nti nno asaasaanya kaseegu ate kaseegu oyo yennyini ffe tv za wano ezaffe ne zimulaga nti bino byebamukutte byebamukwatidde Mukaabya Wire olunaku olwajja bwatyo yakoze konsati ye ku kirabu Obligato njagala okubeebaza mwenna abasobodde okujjayo Nanduja yaddako nga 11 yajja kubeera ku Labonita naye Mukaabya njala okubeebaza bannange Mukaabya yayimbidde abantu be abamusaanye abazze ku Club Obligato era teyabayiye yabayimbidde ennyimba ze kyenkana zonna nga olumu bwatuuka n'okuyomba nga bagamba nti lwaki omwana tu omuto bamuyita omukulu Wire Mukaabya mbeebaza okumuwagira olunaku olwaleero agenda kubeera kikyusa mu kisaawe ate olw'enkya ajja kubeera ematugga ku King Wilson Club tugendeyo tumuwagire ffenna naye Wire Mukaabya nga akola lonchi omulundi emabega kawo nakutegeeza nga nekapale wamu ne bakomediyani banne nga Kerekere ne ba Orions bwe baali beegasse nga bagamba nti omwami ono ategeka comedy files oba ebya comedy ebiseera ebisinga ababba kakati nabo ne beegatta ne bagamba nti naffe katukole ekyaffe naffe twebigereko ninanaku kutegeeza ekivulu kyo bakikoze naye kale abantu omu babiri basatu bana bataano abazze mu kivulu kino ekyabadde ku Wonder World eyalinga Diddy's World era okukakana ng'omutegesi Kapale yatuuse ku stage n'asooka abanyerega bonna n'abakolimira ng'agamba ndi basajja mmwe kale basajja mmwe kale naye temwandibadde mmwe ne munkola ekintu ng'ekyo bambi Kapale wattu omwana ttu
Obwavu bwamulumye kapale kwe kudduka ne yekweka olwokuba nti nekivulu kino yadde kitaddemu ssente nnyingi. Kapale agamba nti mu kivulu kino kyonna kyonna mwademu ssente ze zisoba mu bukadde 10 naye bambi Kapale nga yali mukozi wano nadduka obudusi agandi ne simba nayo temuyambye. Agamba nti mu kuzannya kwe bangi ababadde batudde mu audience mwabo mukaga ate baadde bamubanja nga be bamuwadde ebyuma n'ekifo n'ebintu ebiringa ebyo. Kali nebitawo mwisi, ipayo.
I say, we see that singer.